Mawulire ganaku waga sasani densi agomu genzi mastuni Elly Tumwiine ea genzo kusangeli soli eliokubiri omu genzi mastuni ya genzo kusisinka na lisoli eliakubiri liso juki la liria msoko genda kakati na ye njini njini lio alisanzeyo chibanga bwona bango veda bulai noti kebi ntu yukukagu Noti kengwele zone zikusoke Uganda. Then gwenozi sangayo. Oruvanyuma kakani. Nebu ana Tumwiine. Oba muhite mastuni. Eliso lia msoko genda. Na ya genzi kusangali isoli. Nemu nange Tumwiine. Na hafa buatio. Tumwiine. Ata umamundu nti oba kwa soza. Tumwiine. Atari kusanga nti oba kuchine. Tumwiine. Shuti tukiru na jabwa wati ongomu jega dandala. Banangi, omukulu, bamu dusa kuruokuna kuna Nairobi Hospital. Ngabi wala takatasiwe wo, tasule wo, ngayari kumunua. Wawuloru na kule gule chileo matumbi govunde. Nechive era confirmed, te omukulu, weswi, ngekonome ya Uganda. Weswi, bati ya butika tikuwika. Yowe likaguta mseveni, nge mkola yoweli. Bwe disomuli mugo kubika ba generali bo munna eva yobiki bwe kibacho chikulemere denda banange ndi jeno ndabanange yekolera itongo andi jeno leka mbike jeno munnange police has right to shoot to kill eh nange kakati bye bigere bino chiwuguru ntude okubika munnange ngera ndi musigire wa yekolera yantumye nete wera bila Bino byo nabi tuseo, omukulu we Museveni amala omugo bakuba minister wa security. Atandikiriza okulagala yo butali mu matimbu bwe. Kali kalabaye, kanyo kawulire. Osaga gwe ne Museveni you don't know kudonera na bagandi. Encha ngenda kukulumya list y'abantu. Museveni bate mudde mu Uganda okuva lwe yajja mu buyinza. Nebe yatemula ngacha yekera Idi Amin. Kabali nona mu maze. Ne generali wa mu maze. Ne generali wa mumeze okumala yabande ye mulugu nyanga wa mujja kuwa minister naragwa butali mu mativu na galo songa mu nasonga na yenga songa ati ayo kwa Museveni gweno gwero manyi ti yenze na nyini kolero lya butwa wowe yowe ikaguta Museveni uzanya na yi dawa kumazi kumala ya kugoba kuwa minister okubale kugwa kwa minister newe chachalamu obulambo bwadde butambula matankane wala abana ebasoka ne bakubatiza ne bakubika nova ngo linge mbweso watto semu ebyenda ngo linge mmale enkalirire nga tochali mulamba wenna wennange eno mesemese mbugubu gomese salosalo ngo lingo mukalirire koko muliro akumaliriza mukiddangamu nabagambo ono yowe likaguta Museveni tebadiringa ye Akwe kuwete. Sabawe liye nzimu. Gaya tuproving ewe urongo ndi olimulamu. Hey, if police ina right to shoot, now ina right to rest. Now ina right to rest. Tumwiine, Mastuni, Liso, Moja. Bajeyo batuwo mwanatu. Museveni biko mwanatu, tuwo mlambo go mwanatu, tugetu zike. Omulambo gw'omwana tu. Tuwa omulambo gw'omwana tu. Nairobi mwesimi. Ebyalungi byeyunanju yamwe. Bajeno bafiira wamwe. Mastuni afiira wamwe. Ani afiira yamwe. Mujja kiwulira. Nenga bitaro nye bya Mastuni kibonge cha nini kibongo mulinya kono muita ko jomanye batebogera kubafu omukune aba badde mulogo ne baba badde mubbi ne baba badde chi munange
Aluwa na agai bobi ya basomese vyoku we mulani yawe mudde. Chinechea na chikaba bukaba. Hani yawe mudde wa newe chikutunuli ya budunulizi. Chikula vange ye ya mbude. Newe chikuli ye chika chikuli ya angawe mudde. Oli chikaba chana guwe. Madde mbanyumisa wa mma. Omanyo mkune haba bademu bi. Ne haba bademu temu. Ne haba bademu siyazi. Ne haba bademu chi. Gwapa. Pane Tumwiine. Tumwiine atakuma muntu. Kutiobagu asosa. Tumwiine omulinya kawe ligere no genda. Wallahi Tumwiine tali kusanga nti oba kusoze. Tumwiine tali kusanga nti oba kunyome. Na yorumbe rumye Tumwiine wafe. Banange Tumwiine tazikawo. Tumwiine tazikawo sija kuchira limbecho baganda bange. Ani abadde ayinza okukirowooza nti Tumwiine agenda kufa. Tumwiine ye musajja gw'obadde ogamba nti enjala ennuma. Wallahi ngali n'omugaati gumu mu ngalo. Ngasigazzaawo tosage. Nagamba wakirinze kansiba enjala. Yeekolera gwe guliye. Bwe butyo bannayuganda. Tumwiine obadde omugamba looni ya banki entwala. Wakiriye n'atunda ennyumba ye. Anunule yiyo. Obadde ogera buge. Naye Tumwiine banki etwala enju yange. Nakugamba yeekolera totya. Wakiri. Kabatwale enju yange. Nze kansinga enju yange mu banka. Gwe onunule yiyo. Nze wakiri kansule ku mutinga kanyi. Bye boogera. Bye boogera lubeerera ku bapu. Bye boogera. Ehe, labandu bannange leero lunaku lwa Sande mukama bwajja tugunnomolako ekibbo ky'essanyu. Bagwawo lwa buwomi, abasirwanako bagenerali bagwawo lwa buwomi. Bagenerali bagwawo ba buwomi. Bakibonge kya nnini bagenerali abalina right okushootinga ne batta. Munnange ate nabo bagwawo lwa buwomi era nabo bafunye right ya restinga in peace. Ehe, umura mirembe munangi. Ali Tumwiine mbululi kulokuna. Yagamba abana be. Yagamba aina ya wakaimba kakasozi ke yabayimbira. Ano kasozi ke yayimbanga agenda okufa. Wadde mukoze kyamanyi. Naye munda muli mpulira ngonze. Notola bubunyirivu bwa fesi. Olowooza nti oba ani ono. Nolooza nti oba Tumwiine akyali. Nazze kusiibula ku nsi eno. Yeggambye mwempitidde mukutta. N'okusiibula bannange. Mwenna abannyambyeko mu bulwadde. Wowowowowowe. Duniya weeraba nze nkooye. Yayayayayaye. Bannange weeraba nze nyinzi. Kankulekere bannange. Ewa nangi wa ite bulungi bali mekuwe danganzi japa makanga bitalo nyonyini dala kojo mgeza gandhi ate walono mlala natirufa wakwa watiru wa buomi baku nkumuka balinga bafuye dumu mwe musa nyane Museveni talina uwe kakati ate listi yange yama Museveni basi kandindeko jifurumia efurumenga tumazo kusikono mula mtia ndese zabubi.